yabba essaati y'omugenzi mukebere ebifaananyi ebyasembayo ebya Ssemwanga bye yasembayo yali azze Uganda ng'ayimiridde ku kizimba awanise emikono ye n'essaati. Bano babba amasaati ne babba emisipi ne babba omulambo nga gukyali mu ggwanika. Omusajja nga yakakala bw'ati bayingira waggulu ne batwala buli kimu. Wuuyo talina nsonyi ajambadde. Ajambadde baatandikira kubba nga n'omulambo tegunadda Kampala ne beera ennyumba. Ssengwambye twatuuka okunoonya essuuti gye twambazaamu Ivan. Nga teri kintu waggulu waliyo suuti nkadde gye yayambala ku ppata ey'okwanjulwa kwaffe. Wuuyo ajambadde. Obbi essaati toyagala kubba gwe property balabe. Yabba essaati y'omugenzi mukebere ebifaananyi ebyasembayo ebya Ssemwanga bye yasembayo yali azze Uganda ng'ayimiridde ku kizimba awanise emikono ye n'essaati. Bano babba amasaati ne babba emisipi ne babba omulambo nga gukyali mu ggwanika. Omusajja nga yakakala bw'ati bayingira waggulu ne batwala buli kimu. Wuuyo talina nsonyi ajambadde. Ajambadde baatandikira kubba nga n'omulambo tegunadda Kampala ne beera ennyumba. Ssengwambye twatuuka okunoonya essuuti gye twambazaamu Ivan. Nga teri kintu waggulu waliyo suuti nkadde gye yayambala ku ppata ey'okwanjulwa kwaffe. Wuuyo ajambadde. Obbi essaati toyagala kubba gwe property balabe.